Yes. Tuyingide nga bulijjo that as photography, that as podcast, that events for the born the lens mozo the camera as usual now do it every day. Tuyingide unabagamba emboozi tuba tunyumya ku mikolo myerere. Tubaletera abantu abakwasaganya ensonga z'emikolo. Tubaletera entertainers b'emikolo. Tubaletera abantu ab'enjawulo bagezeko tulaga engeri gye sobola okwetambuza omuntu okwasaganya emikolo gyaffe okulaba nga givaayo bulungi. Olwaleero tubaletedde omu kuba kyasinza okusanyusa era nga musanyusa ku mikolo. Era agenda kuba abeyanjulira. Nga tusanyusa okulabako. Nange okusanga daffe. Oli bulungi. Ndegumiti. Kati nkuyite Natolo Junior, nkuyite Junior. My brand is Natolo Junior. Natolo Junior. Yes. Tuline Natolo Junior. Oli bulungi. Ndegumiti. Oli gumite. Aha. Ngone kane kanyamuka Gomesi. Gwe mulimu. Gwe mulimu. Tuyina okujja ekifaananyi kyaffe. Kituufu. Kino kyennyini Natolo Junior asanyusa ku mikolo ate abantu ne bakyagala. Kituufu. Ate nkwagadde nnyo because sakugambye kugijjiramu naye omuntu ayagala omulimu gwe n'ogamba naye omanyi okujja ekifaananyi ekirungi abantu okuntegeera because ate wali omuntu ayinza obutakutegeera. Era wali tebamanyi by the way. Tebamanyi. Oli akusanga nakuyitako. N'oba otuuse ku site. Client ayinza n'obutakumanya. Kuba oli yalaba mukazi ate goza oli musajja you get kati aba wero malako ennyonnyolako nnyo akwanti brand eri yayigira weeyogerako nti ze Natolo Junior omuntu nafuna memory na picking amangu bwatyo. Wow. Yes. Omuntu ali atulawo twagala omweyanjulire akutegeere baklanti bafa bategeka emikolo 2026 abagenda okola emikolo gy'okwanjula abali kwetaazo basanyusaako then babere nga bakutegeera. Abalungi baffe mwena erinnya nze John Kasibante Sentamu. Naye bwe najja mu nsi y'emikolo ne bantuuma erinnya lya Natolo Junior olw'okuba nti nkola mimes ez'omukyala Stabua Natolo. Ne tukikola bulungi ate kasente akasaamusaamu abantu ne banyumirwa naawe n'olaba nti omukolo gwo guyinamu vibe. Ne gubeera gumiti ng'enjogera ennaku zino. Kituufu. Watandika ddi okola mimes nene za Natolo? Natolo ono natandika okukola nga ndi senior 1. Senior 1? Natandika okukola naawe nga ndi senior 1 gemazima ekintu akikubadde. Natandika okukola nga ndi senior 1 nga ndi mwana muto naye nga ntetenkanya obulamu. So myaka 11 ekintu kifa bakola. Ekitegezo ine experience ya myaka 11. Myaka 11 kuba natandika 2015. 15 tuli mu 2026. That's true. Because 2015 nali senior 1. Akati awo okuva olwo paka olwaleero kintu kifa bakulira ddala. Omukolo ki gwatandikirako ogwo? Okyagujjukira? Kolo gwali waffe Mpigi. Gwali Mpigi. Nagendayo ne mbasaba. Nabuga abaganda bange nsobola okubasanyusa. Era ne bampa omukisa. Ne nsanyusa nga tebansasudde. Naye Katonda nampa that favor. Ne bampa kasente ne banfuuwa n'enkiraba nti guyinza okuba omulimu. Era bwe banfuuwa awo nendaba nga akasente mwekali. Notandikirawo mpola. Ntandikirawo okusaggulawo nefuka kavugidde watti mutamu kuntamu. Kati omukolo w'ogusanga w'ogenda oba bakubuukinga kati? By then bwekito bwe kyali nga omanyika akatalo kanoonya ng'otandika eyo no strugglinga n'obulamu so naye kati right now twebaza Katonda nti naffe tulina we tuli era omuntu akubira ne mwogera olulimi lwa business. Olulimi lwa business bulamu ne butambula. I love the fact nti muvubuka munnange tolina gwosse tolina kyokoze naye ate oleeta essanyu ku mukolo gw'omuntu n'asanyuka. Era abantu basanyukira nno ddala. I've seen you perform. I'm one of your fans. Thank you. Mbeera onenda bu video bonense nga man this guy akikolera ddala ne kivaayo. Nolaba abakazi bonna nga baweddeyo sente ne bazijjayo. Katonda ateekawo ekisa. Kuba sikumanya kwaffe naye Katonda ateekawo ekisa naffe ne tusobola okulaba nti osobola okuyimirira mu bantu abakusingawo obukulu
abakusinga ebitiibwa naye n'olaba nti bafuna essanyu eryo kintu kino kya muwendo si magezi gaffe wabula kisa kya Katonda. Ne kati babayimbi mu ggwanga abangi n'abayimba ku mikolo lwaki Starboy lwaki Starboy Mami Starboy okisooka mwebaza temukyala muntu mulungi ate muntu mulamu nnyo ekirala nti bw'oba otunuulidde mu bayimbi bonna abayimba ku mikolo saagala kubeera nti nze mbalankinga naye ennyimba za Starboy ekituufu zikikuba si myaka mito si mikulu si mikadde wabula bonna ogenda okulaba nti bonna ennyumba zibanyumira olaba naye akava mu ssomero naye era bw'oteekamu oli wa mukisa naye olaba nti naye yeetaaga okuba n'omukisa naye ekiriwo naye akifune. So Starboy tumwebaza era ebimuli bye maama tubikuwa kubanga nti otuyiyiza ebintu ebijja mu myaka gyonna. Yes. So yensonga lwaki nasalawo Natoola oyo nti natuuka mu mikolo bwe twali tusanyusa ogenda okulaba ennyimba ze abantu zibakola ki bazaagala nnyo ate nga bazitegeera si kyalo si mu tawuni so tebiriiko na kiraasi wonna woogenze obeera ofiitingawo gwe just be smart ojja kukakinga up n'ekintu. Yali akubiddeko kasimu n'agamba nti n'agamba nti ki n'agamba ozanya ennyimba zange ku mikolo biki anything like have you ever had a communication with her? Any communication to communicatinga naye tankubirangako ssimu ng'aŋŋaana nti munange toyimba bintu byake. Yes, ate nekyenkola mbutuufu nkijjayo bulungi bagamba naye brand wo giweesa ekitiibwa sikiweebuula kubanga waliwo omuntu asobola okujja nazanyira mu kifaananyi kyo wallayi ng'akitta bussi naye omuntu nzija ndi gumiti bulungi so saagala kigaa nti mami yali bambi abaddeko embeera gyanteekako ekyo bambi si kituufu era nsuubira njagaliza nange okubaako kyembeera. Nekirala kyenjagala okubuuza because kati ffenna tuli ndi musajja oli musajja ate role gy'ozannya y'abakyala okulaba ng'osanyusa abantu ababeera ku mikolo buzibu ki bw'oyitamu nga ggwe olwokuba nti ndi kino olwokuba kati ogambe nti ogenda kwambala gomesi osanyuse abamu bakulaba batya gwe kyolaba ekitali kituufu naye nga gwe ate okola mulimu gwo anti omuntu ogenda kumuteekamu kutegeera naye abantu abamu bakiraga nti kuweebula Buganda biki sort of musajja okwambala ng'omukazi kiweebula Buganda abamu ne bakigamba nti oyinza okubamu okuba oli musiyazi biki so ebintu ebito bitukosa naye olw'okuba nti ffe tumanyi kye twagala tetubituwa nnyo budde kuba kati omuntu ayinza ogamba gwe oyambala gomesi oli musiyazi nga siri musiyazi then what I know. Siri musiyazi era ngenda kubijjamu bino gundi yankalata yange njijjemu njiteeke wali nzire manhood yange. Yes, true. Kakati awo gwe noona ngamba nti ndi musiyazi nga siri kimala bodde. At the end of the day they don't put food on the table. So ekyo tekirina buzibu naye bitukosaamu kale ng'abantu kubanga tulina family oli na commenting ekintu bwekityo nazalawo n'akiraba yugete kikosaamu oli musajja mufumbo ndi musajja mufumbo n'omwana omu era mukyala wange nakamala naye emyaka 5. Wow. Emyaka 5 mu bufumbo n'obutukuvu. You're proud dad. Mufumbo baba gadda twakyala ne tuwoowa omusiraamu acyanguya. Assalamu alaikum warahmatullah. Sajja muno waba akusinga nsomeka munange osiima ekyo twakikola era twali bato naye ne tukikola oba mu butono bwakyo oba mu bunene bwakyo twakikola so omukyala ne bamumpa era kati mufumbe wange emyaka 5 gye twakalastinga. Well done. Sinze mulabirira wabula kino ekya gomesi kyekituleetera ekyokulya so twebaza Katonda olw'ekyo. Mu byonna by'okola munange webale kukola ge mazima webale kukola like I'm really so proud of you. Lwaki ebintu bino mbyogera nti abantu babimanye
oli agenda okubaako kya negativity yonna gy'akola ng'akimanyi takosa gwe ng'omuntu wabula na family gy'akose emabega. Yes. Omukyala gy'ali omwana. Yes. Ne family ng'omanyi nti omuntu omufumbo. Yes. So bwekito bwekiri. Wow, that's really nice. Kati abagole baffe baneeno abategeka emikolo. Advice tiji osobola obbawa nga ggwe Natoolo Junior when it comes to entertainment. Because ekimanyi banaye batakola ebituufu n'otuuka wali eri nga yakusasudde nate notafuna na budde bu performinga. Abagole baffe bano bambi oba babeera overloaded bwenyiza okirowooza nti ayinza okwa-approachinga najja nagamba Junior ogenda kunkolera ku mukolo gwange. So ate alina omwogezi gwe yafunye tayagala bino. Naye ate omugole akikola ki? Akyagala. Yakisasulidde. Nkufuna. Kati olaba omugogwe naye ate omugole fenaye mukama waffe. Kituufu. Okiraba? I get your point. Kakati gwe ng'omugole olina otwala obuvunaanyizibwa. Oba oli mukama wange takyagadde omwogezi naye mukozi. Fena tuli bakozi. Olina otowa order nti munnaaye nno nakuleese naye naleese n'omuntu wange agenda kukola bwati ne bwati nze nkyagala. Okiraba? So omugole alina okubriefinga omwogezi we. Bambi abamu batawaanya waze ku mukolo oli yakuwadde sente ze nnyingi tobanja naye nateekawo embeera. Okitegeera? Ate byonna nga biwedde mukolo genda kuggwa. Tusigale nga tukyalira mu system gy'oganye leero kola ki nze okukola. So abakama baffe abagole nze mbakubiriza nti tubriefinge bakama baffe aboogezi nti kino nkyagala ku mukolo gwange nakisasulidde nkyetaaga. Nsuubira kyoba okyogedde oba oyogedde bwotyo noono munnange oba oli awo alinamu embeera mu mbeera eyo ayinza obutakikola ki obutakikuggira nti kubanga mukama waffe akyagala. Naye si bonna sijaga nti bonna aboogezi mulimu abali sweet mulimu abalungi naye era mulimu abantu abamu abakuba ebikonokono sijja kiyita mikono babeera bakalu bokolagana nga si balungi. Mulimu abantu abamu nga si balungi nga yajja kulaba nga goba agenda ofuna ennyo bwekito. Wow. Ogambye obadde mu field eno okumala emyaka 11. Osobodde otya okubanga osobodde okumala keri ebbanga because ekituufu abantu batandika business abantu batandika okukola decoration omuntu atandika okukuba ebifaananyi omuntu atandika okufumba ku mikolo n'agamba nkitadde. Ng'okoze otya okubeerawo? Nze mu system eno ekisinza okunnyamba kwe kubeerawo empisa. Empisa kintu kikulu nnyo. Discipline. Empisa kintu kikulu nnyo kubanga nga bwe nkugambye nti abasajja abo bakuba ebikono kituufu naye bw'oba muntu mukakamu ng'olina empisa nakubya ekikono tojja mulowoozesa nti onyiize. Ojja sigala ng'osirise ng'oli mukakamu n'enkya n'omusanga era nakuba ekikono n'osigala ng'oli muki mukakamu ne luli n'omusanga n'osigala ng'oli muki mukakamu. Ajja tuuka ekiseera akuveeko atuuka n'akwesonyiwa n'akuvaako naga mutabani jangu okole kubanga akulabye nti ndi muntu mukakamu n'owoofuna okusoomoozebwa otya ng'osirika. So ekintu ekyo nze kinyambyeko nnyo nno by the way nti nze omuntu asobola okunkosa mu mulimu guno butuufu n'ensirika n'enkya n'enkusanga n'enkusekera n'enkubuuza kati n'odokotuka nogaa naye akasajja kankaveeko kakole n'okeesonyiwa. So obukakamu obwo n'okuba n'empisa kintu kikulu mu mulimu gwonna. Ekirala okubeera nga ebigambo bye bitono. Ebigambo bye birina kuba bitono kubanga tomanyi g'oyogereramu kiki ekigenda omunyiiza kiki ekigenda omusanyusa. Kati gwe okwewala nti ate nabaddeko gundi yageyogedde bw'ate ne biki beera mukakamu. Ebitakwatako tobiwanya obuki budde. So ekirala kukolagana na buli muntu asoboka. Mu system eno gukolagana na buli muntu yenna akola ki asoboka. Ebisigadde birekere Katonda era waba mubi ajja tuuka ekiseera akuviire. Kubanga twabalabyeko nze natandika omulimu guno nga bwe natandika nkolera bwerere natuuka ekiseera aboogezaawo ne batandika tekumanyira bumanyizi anti ng'asabayo sente zo najja ate nagamba nti jangu tukolere bwerere ng'ate bamusasudde nga bazisasudde sente zo bazikuwadde. Oba kitegeera? Kakati gwe kusigala ng'oli mukakamu nnyo osobola okulaba nti
kubanga omukama batuwadde obulamu mogeza genda kuva mu mikolo kituufu ojja kukola ki ojja musanga kakati gona amuteekako embeera bona amusanga kikinaddako so gwe kakkana beera nampisa sirika emikolo osobola ogisobola naye bw'obeera wa mumwa munene gundi akunyiziza n'oleekaana ogenda okola buli mwakuboola kakana ng'ogudde naye nze mukama ansaasidde nti ndi muntu mukkakkamu newoba onyiiziza nze nkusekera nseka nnyo nseka nnyo kinyambyeko okulaba nti omuntu nawaba akosezza gwe togenda mulaga gojja kusirika n'enkya omusange era ajja kuyitako kikulu kuwa platform kyekisinga obukulu bisigadde bireke. Kati ekituufu kiri nti I love how you entertain people. Thank you. Kati my question is omuntu akwawula atya okuva katumwa because now this is Naturalgy, this is a brand ne katumwa naye ayinza okuba ne brand eyiye okusobola okukola obwa katumwa oba gwejja ku kino specifically kiki omuntu njagala akitegeere Natural Junior is an entertainer ku mikolo but when nali ntandika nga obanyi nti starting fire ebanzibu natandika nga katumwa nendaba nga sibisobola nga byakola nnyo ne bino byakola nnyo naye nendaba nga ali omukisa gwange teguliiwo nengamba nti whatever binkola kino ekya Natolo abantu babeera vibed nenezuula nengamba neddala me brand this kakati ate kino ekyakatumwa saakireka nti nkirekera bakasitoma bange buli akubira simu muguza katumwa so nobeera ne partners mumulimu nogeza package kubanga omuntu obeera obrandinga kino kyokka ekya Natolo oyinza obutakifunamu nnyo naye ate obrandinga nogeza brand osobola okugerera bakatumwa mbayina bakaithiwo katumwa mwana akimalanga n'abala bangi bapanda bandi bonna ba team Happy Boys ogenda okulaba nti abaana bonna buli gwokolagana naye obulungi musobola okukolagana ne mutambula kati nze Natolo Junior kyobola nti ogenda okulaba nti sinze nze keya postinga medias nyingi ezikola ki kubanga okolagana na buli muntu mu bulungi yes so ekinyambyeko okulaba nti ne ka brand okageza ate n'aba kupushinga ne babaawo kubanga atambula omutasobola kutuuka gy'alaga so nze nasalawo okukolagana na buli muntu asoboka mu system eno ate ku mikolo kubeerako abaalo babasile queen simanyi oba bakwasaganya otya Kaithi nyambako Kaithi nyambako abawala abo tebabeera bangu nanti olina okumanya kyoyagala kubanga ebirungi tebiggwayo kivula nawasa mangu kulaba nti ebintu ebimu mbyewala ng'ebyo naye kati bano Bakaithi batannaba ensonga bazitambuza omwana and now this brings me to our next question nga tunatera omaliriza mbadde njagala kumanya kiki wali oyiseemu mu mikolo mu department gy'olimu ey'okwentertaininga abantu ekyali kikugobye mu guno omulimu gw'oliko n'ogamba ekituufu singa si nalibadde ngwesonyiwa mpayo scenarios nga bbiri mbutuufu olaba muganda wange asaagala kulimba nze omulimu gano bannagwagala nnyo ate oba gwampa nnyo banakyo nkyogere nti challenges zibaamu naye bwe butono nze siina nnyo kyenyizaga nti kino kubanga amazima ga Katonda mugulu nga sikulimbye siziraba siziraba kubanga ne challenge njirabanga mukisa mazima nze ne challenge njirabanga mukisa kubanga nzijukirako lumu omwami sijja kumwogera linnya twali side z'emikono eyo mukolo gwali mulungi gwali gwabasama ng'omukyala yandeese nga nasuzeewo ne ku site nandeeta okukola entertainment gayi nampa akayimba kamu nankugira naye nenkola kyenkoze ne bansasula nenvaawo next time ne musisinkana the same guy nagenda wangu ne mugamba mukama wange
omwami ono mulaba twali ku mukolo nankola bwati ne bwati okiraba omugole naali obuuka namugamba omwana wange alina namuleese okitegeera kolo nafuna sente za simanyi na muwendo yes kakati tuyinza okulowooza nti luli yankosa naye gwali yali chance okumanya omuntu gwengenda okudiringa naye paka obulamu era okuva ku mukolo guno ogwokubiri gwe naddamu musisinkana ate yatandika kumpa mirimu kati olaba nti challenge eri ate gwali mukisa so nze buli challenge yonna ngirabanga mukisa so mu buli challenge olaba mu golden opportunity so saagala kubeera okukulembeza kwe nakuwaza ate kakati gundi yankola kino nze buli n'oba onkosezza kirabanga nti next time I will get better yes nekati nazala wakulaba ngo onyenyamu njagala okunyumiza mu ka story nze mukyalo wange namusisinkana ku mukolo ate nga ne Nazala kwali yali senga w'omugole nemala okukola ebintu byange bulungi nnyo nembawo n'akaana kawala Julianga tulimwa ebyo era we namala okikola bwentyo ebyokukwana ku mikolo nembivaako wamulaba n'omusima n'omugamba hayi baby jangu tugende waka no yali akyasoma naye nemulindamu namaliza for years namaliza osoma ne tugenda tukyala bintu byange biba gumiti teri byakwebuza biba gumiti ebintu tebiriko kwebuza anti olaba kinyambyeko obulamu bwange nze mbutwalaga buli serious nti obudde tebuli kusaidi yaffe kituufu kati buli wokola ekintu kyonna nga odireyinga kati sawa zino singa sinnawasa singa simanyi bwe ngenda kuwasa kituufu naye kino nakikola luli nga nkyali mukakamu ekinuma nti nkikoze eki tinkimaze kaakati obwana olina baba bakusindikidde message omugamu naye I have a chief commander so kondekemu ekyo nekikimala bwe tutyo nekati mu department y'aba service providers nga tubeera ku mikolo gy'okwanja baluda abo singa ofunamu obuzibu ng'ovudde ku boogezi bano eno badecorator abaphotographer baani abakucyankalanyamu oba buli kimu kiri bwe kiryoke gy'oli okujjako waliwo basire DJs badijja abo simanyi mulimu badijja batali professional omuntu baga nti tulinawo kino nakino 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 ate gwe neweefula nti gwe ate otegeera nnyo okusinga omuntu yenna ali ku mukolo so tofuna obuzibu mu bantu abo olina omugana nedda katugambe nti omuntu abalansinze bulungi sawundi we kubanga mwenna abali ku mukolo mba mukiwulira kubanga sigwe mukolo gwe musoose okukola ki nogenda nomugana muganda wange kyusaamuko wano kyusaamu kibesi kiyitiridde nakulabanga gwe atategeera ng'owulira bivumbeera buvumbeezi so abantu abamu bali arrogant just no balina okukyusa balina okukyusa naye mulimu ba professional DJs abalungi ddala tubogereko batuba tubakubidde kalango ate kirina buzibu wano bonna weyagala ogisa DJ ki baganda baffe bangi naye to mention by the few Pioneer mulungi Sula Birungo Dax Vibes Akram Akram ennaku zino mwana oyo Kim Rush nawe watukola bulungi Pichi awani omulagwe nerabidde Arthur Salongo Magical atoye w'amaanyi aho bonna basufu so tubeebaza nti bebala ate kukyusa mulimu gw'aba DJ kubanga ba DJ twatandika batutawaanya Pioneer yasobola okunjulira nti twatandikira eri wansi naye kati okiraba nti ekintu bakikola ki bakiwanika ne bakikyusiza ddala bantu bangi bakyusiza emirimu si bwakatumwa edda bakatumwa wabalabanga bajanga n'obukanzu bwabwe obujjudde egundi naye kati omwana wa Team Happy Boys agenda n'ayambala noga Katonda wange tulina we twagenda ku mukolo abaana ba Team Happy Boys ne bambala ne basinga omugolo omusajja abaana abo basufu nnyo nga tumaliriza mbadde nsaba otweyo word of advice eri abagole baffe oba advice nga bagenda okukola omukolo n'akagambo okuva gy'oli then nayagadde okufuna atya office weziri oba sobola okukubira kanamba k'essimu yes okay kakati abagole baffe ze nali bawaddeko advice kamu kokka nti bw'oba omanyi onaakola omukolo mu December guwe ebbanga okupulaninge bw'oguwa obudde mukolo n'ogwesetingira ebintu bingi nnyo ogenda kubanga obisazeeko
nekirala nti kikuyambako n'okunoonya ba service providers abalungi ate nabo baba bajja kuwa ekisinga obulungi kubanga nti oba approachinze ng'obudde bukyakola ki nga bukyali wakati saawa zino tetuli mu gwakusatu omuntu n'akuwa omukolo nga gwa 8 oba gwa December naawe kennyini gwaguwadde owulira ng'oli mu laavu n'olunaku olwo so abagole baffe tumaking sure nti obudde bwe tuweewa mu mikolo buba butumala bulungi then ekirala erinnya nabagambye nti nze Natoro Junior nze nno ndi musanyusa wa ku mikolo omugole agenda okukola omukolo gwo mu 2026 amazima gali nti bw'otakozesa Junior kukola entertainment ku mukolo gwo gunaabalwa nti mu mukolo 2026 gubaddeyo so Junior tumuwa omulimu kuba naye akikola bulungi kati sabe obulamu wona woteekerayo date yo contacting Junior Natoro Junior ku TikTok nze nno nkolera California Plaza erina Kasero nze ndi mu bridal twambaza abagole era nkola ne Harima Bridal Center tusangibwawo California Plaza abanjagadde yenna wansanga jangu gwo omugole atekateka omukolo by the way tumwambaze kubanga amagomesi kati olaba nze Natoro nze olaba nze nekane kanyatolo omugole kinaba kitya so jangu mukwano tukwambaze ko Harima Bridal Center ekyo tukimalanga mbyo kwambaza enamba yange yesimu eri ku bio yange ya TikTok jangu ku TikTok account yange ya Natoro Junior enamba yesimu jeri na ku video tugenda giteka ko balemega mambo atatu ajinonyeza tetugira kati gwe omugole ali eyo ekituufu nga waleetaze okukuba ebifaananyi naawe olabike nti omukolo gwo gubeera memorable jangu ewa Daffy jangu wa Daffy mutufuge mazima ekintu kinate Daffy wakikyusa nnyo abantu bedda baba kubanga ebifaananyi ne basiimuuka busiimuusi naye kati omwana kuba ekifaananyi nobeera nga ali ebulaaya so jangu wa Daffy kukuba ekifaananyi naawe kennyini ebintu bigwe naye Daffy nakyenkusaba ekimu njagala onkubeeyo nange ekifaananyi kya Natoro nga nange munaye okimpe buwiiku anytime kubanga ekintu naye nedda nva wano nga bakinkubye bagana chikuba omanyi omugenyi n'eggaali eggaali mugiyingize mu kiyungu nedda I know. So naye bambi Daffy mutuwe emirimu bakama baffe tuli lwedde okukola tuli lwedde obasavinga ate ekikulu kye tukulembeza smartness kubanga n'abaana ba Daffy babeera ku site yo nawe kennyini mukolo olaba ng'ali mu bire so mutukozese mutwettanire ekintu kiggwe. I love the fact you're a family person. Omanya abantu abasinga teboogera nti balina abakyala so you are proud of who you are, you're proud of what you're doing, oli proud ku buli kimu kyokola ate nekirala okulembeza empisa munange nze bangamba discipline will take you where money can never take you. So however much okola wako omulungi however much oyimba bulungi okwati nga toyina mpisa toyina osobola kugenda so webale kubeera na mpisa webale kweyisa bulungi webale nakuba muvubuka mukozi omuntu asobola okujja n'akujajinga but the mere fact toli mukuba toyina gosa abantu basika obusimu bakola abantu bayisa bubi lwa sente negwe nozeenoonyeza nolabirira nobira musajja wavunanyizibwa nolabirira ewaka oba oli musajja w'amaanyi era nsaba Mukama akwongera kugaziiza ensawo zo at least guno omwaka atookubiseemu ddabo list tata n'abaako ku list y'abasinza okukola obulungi nga lwaki amiina makanga kuba engalo ggwe nga Mukama yali mu kintu amiina bamutuufu bambi ku list eyo nange neetaaga okuvaako ku luno nfulumirekoko as photography, as podcast, events for Varsity Sport, and the lens was on the camera. You now do it every day. Peace and love. Yeah, man. You now do it, huh?